الحمد لله عدد ما خلق في السماء الحمد لله عدد ما خلق في الأرض الحمد لله عدد ما خلق بينهما الحمد لله عدد ما يشاء من خلقه الحمد لله عدد ما يشاء من خلقه الحمد لله مع كل طرفة عين وتنفس كل نفس الحمد لله حمدا دائما لا منتهى له دون مشيئته اللهم اقبل بقلوبنا إلى دينك اللهم اقبل بقلوبنا إلى دينك يا من وعد فعوفا وعوعد فعفا اغفر لمن ظلم وعصى يا من تسره طاعتنا ولا تضره معصيتنا هب لنا ما يسرك واغفر لنا ما لا يضرك أشهد أن لا إله إلا الله من تقلم سمع نطقا ومن سكت علم سرا ومن عاش فعليه رزق ومن مات فإليه منقرب وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بعثه ربه تبارك وتعالى حكمة وطريقا وسننا وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاح اليقين أما بعد أوصي النفس وإياكم بتقوى الله عز وجل قال جل جلاله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال جل جلاله لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون وقال أيضا ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم أتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث جابر رضي الله عنه قال إن أخوف ما أخاف على أمتي عمل قوم لوط وقال أيضا في حديث عبد الله بن جابر رضي الله عنهما قال إذا كثر اللوطية رفع الله عز وجل يده عن الخلق فلا يبالي في أي واد هلكوا وقال أيضا في حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال ثلاثة لا تقبل لهم شهادة أن لا إله إلا الله الراكب والمركوب والراكبة والمركوبة أبي بتيبا أبكرزا نكاكا سمتما قوانجي ننجا تزانو لمروانجي تتوالي واسنزي ومتفوك سنزي وكجاكو الله أتيكا تريا سبوا إذا سألت فاسأل الله بوبو سبا الله
kibaita shiriki abantu abajja okusala ejjuma n'eswala ettaano bakkiriza era bakimanyi nti nno Allah jalla jalalu gyali era bamukkiriza era omuntu okujja okusala akimanyi nti Allah yagaba emikisa wabula omusiba guli awa abantu balaba nti Allah tamala alaba ateekeddwa okugenda okulima ebijja empewo zimufuuweko kati ekyo kyokola eyo yabashiriki okulima ebijja fe ebijja tubirima just biyonjo wale so si mpewo kufuuwa kasita ogenda okulima ebijja n'enniya empewo z'abafuzi kufuuwa ofune emikisa baasi emirimu gyonna gye wakola okuva ewatandika ekitabo ekyaggulwawo byonna Allah bisazaamu byonna era omuntu afaanana bw'atyo tastahaqa kusiiba abantu beteekateeka okusiiba ramadaani waliwo abantu nga bo Allah jalla jalaalu omuntu afaanana bw'atyo tagwana kusaala fesifa abakugaana abantu bagende banyiganyiga abawalimu ne babakangakanga muyina obuyinza obugaana emirimu gy'abantu muyina obuyinza obugaana eswala z'abantu muyina obuyinza obugaana okusiiba kw'abantu muyina obuyinza obugaana hijja z'abantu singa tebaali bawalimu wandibadde omanyi okusaala si be bakusomesa gwe singa dhuhuli osala lakataano omuntu n'akubuuza n'agamba nti nno waaye nsadde lakataano mu dhuhuli akwebuuzaako oba asiri nva kusala lakataano asiri ekyokubiri n'akugamba bwe ndeese takibiira ne ŋŋamba Allahu akbar mufe ky'okusoma surat alfatiha nsaalidde nabbi allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin n'akugamba ekyokusatu bwe ŋŋenze ku ruku'u ne ŋŋamba qul huwa allahu ahad ate bwe ŋŋenze ku sujudu ne nsoma faraqi mutahiyatu nsomye surati yasini n'akubuuza eswala ntuufu otomatikali omugamba giddemu naye nga ku byasomye waliwo ekya bayibuli kubanga okimanyi si batwe basaala kati bwe kibanga ggwe ku levo yo naawe osobola okutta eswala y'omuntu efaanana bwetyo kati ate nze ate abo walimu abalala nabwe kye tukugamba kubanga ggwe tonnakkiriza ithan abaddu ba Allah jalla agwana okusabwa agwana okusinzibwa agwana okwesigamirwa agwanwa buli nsonga yonna Allah kubanga bwe yali akutonda tewali kyamuyambako kiba kubanga lubaale kiba kubanga amayembe kiba kubanga jajja mukasa kintu kiba kubanga bujagaali kiba kubanga emmindi teekawo embeera yonna abasobo b'ekinnansi bangi bakangakanga waliwo gwe nalabyawo ng'agamba nze simanya bampa amayembe gano simanya nenandijja biba kubanga ebyo byakola contribution kyonna on your organs okuva kannasi mpaka kaviiri if at all they made any contribution however small it would have been kale twandibisabi nga ku bulamu bwo lubaale emmindi okusamira amasabo byonna biteekewo biba kubanga byakola contribution yonna Allah bwe yali akuleeta mu nsi muno nga waliwo kye byaleeta neggwe olina ky'omanyi nti Allah bwe yali akutonda lubaale yaleeta ensigo oba amaaso niye omuntu ategeera n'okwata ebikuta by'obutunda obiteeke mu dduuka mbaotunda ennyo bwali otandika okujja mu kiseka ng'oggulawo wakola ki tulaba mbunno bujega bw'abashiriku ebikuta by'obutunda bikole ki ebikuta by'obutunda just ebikuta by'obutunda bikole ki tulaba mbunno baka ekikyamu gwe buli ekigaana tegeeza Allah mu nsi muno yakuleeta ebiganye amanyi lwaki biganye gwe kennyini nyini okugaana kw'ebiganye gwe ensonga ithan abaddu ba Allah jalla jalalu idha saalta fasalillah wa idha staanta fastainu billah bw'oba weesigama weesigame ku yakuleeta gyamanyi byeweetaaga mu nsi muno ye yakuleeta era ky'ova olaba we bunaatuuka akaseera n'ayagala okkujjamu ajja kukujjamu kisekkono simu abaamusookamu weno mu kisekka akaseera kaaliwo nga kyali kisenyi simu abaasooka mu kisekka ku nnabugabaawo abasajja batandika okufuna ssente abavubuka omusajja yali annyumiza mu myaka gy'ekyenda abavubuka abasooka okugenda e japaani
bajeno patsi bahaji biyemuke haji nabugabo spido yonna yonna kiriki Allah ajisenye yonna kiriki yonna yonna Allah ajimazeo yonna gomulemba Allah gwa soka muspea olokubole tebi talatala na bine bintu byemoto kebi kadde uzimbo zimba chimiskini gwe oliva waneno roze nseri manyambu novudeo gwe kibanga queen yafa ngense obudde bucha zibanga we bwali buziba bukeranga we bwali bucha tulia ne tunywa awamu necho nga abe dunia bagamba ensene fugu abantu aba bine bye dunia asoka queen owoku biri papa owoku sapie president kabaka yenabe da kabaka wa arabu abera kabaka we saudi nibo kibanga queen ensite ya yuga kati yani kati ategwe dire kibe miskini choka mambuno kuvawo kugwe dire nkebuka bwe mugiragira mu musubude subude ebitale bikadde kadde muri nali na bigundi enu no zimba ngabuli kibugira yogira te kushiriki muganda wange muganda wange muganda wange ebyo mugamba ayogira te kushiriki akuyamba akuyamba idha nabadu Allah jalla jalalu nsaba Allah jalla jalalu wasoku sasira nemirebe ne kwekiba nabbi Muhammad nabantu nabo kamba weyo katini kubanga mbala byemu Allah jalla jalalu gweteke dwo kusaba. If at all you want to be a Muslim, a pure Muslim, we have to supplicate to Allah alone. Not worshipping Allah and at the same time, people have idols. La. Idols never contributed towards your creation. Idols. An idol which can't speak. You find a lot of people kneeling before idols. Before idols, before cows. Can you enlighten? Can you explain? A lot of people. I have a lot of friends from Pakistan, from India. Good friends, mashallah. They are good Muslims. But they always tell me that the main problem in Asia, in Pakistan and India, is worshipping other things. Stones, cows. I have a friend of mine from Chambogo. He has a very, very big bond of a very, very big bond of cars. Among the richest Pakistanis in Uganda. But he told me, in Pakistan and in India, a certain group of people in their culture, they worship female reproductive parts. Someone knew before he or she leaving for work in the morning, he tells the wife to lie down when she's naked, and he raises his hands and he puts on the vagina of the lady, supplicating, thinking that just because when someone is coming on earth that he passes there, that one is the creator. That ideology. People supplicate cows. How can you make a cow your creator? That shirik kufurun. We have to worship Allah alone. Abo mbamazi, sigena baza ako rugaro. Sigena baza ako rugaro. Kumawe na yugero luzungu. Aina vera tibalumanyi. Tibalumanyi. Ela jejuzi na liyawo mbana. Nima kanti numu mme nyabandu. Tumanyi luzungu. Abo waga gawali demu luzungu. I have car. You want car? How much? 50 million. Okay, come. I cut 5 million. Cut. Dwe ruzungu mbafuni dobo uombi. Nekwe neweyo geza Oxford English. Nemutu alabana masomero go ruzungu. Nga temuli wa dedini. Abo mbaga gawalide. Muruzungu olu cut. You cut 5 million. Olu agambo sarako. Nemu ruzungu chujechiri. Cut. Neomu. Allah mwabawiri dobo uombi. Abo mbamazi. Itha nabadu ba Allah jalla jutusaba Allah jalla jiraluhu. Kaka sammutima gwange neza tulonyo mimi wange nkiwechiba nabbi Muhammad sallama muduwa Allah atera muchi atera mbakawe abaduba Allah jalla jalalu nkutiro moyo gwange neja mwe buli Allah jalla jalalu ya gano kuyita toyita u Allah biyagana bireke Allah akulisa na akulabirira ategwe tujemera obuli azama nyangabu wabu amani buli Allah chiyagana chireke obwenzi buleke banji mumwe kati
Mwebu uzisa. Ugambo mwala kati mbade njagala. Mukati imani erinya. Ulokuba kati. Aba niga aba ya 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 babu zampozi kwa diyo kusiba. Wandize ye chiboga. Aba laba gule mifari so. Nagamba wallahi seka sagala mwuku atako. Kati nzensula wansi. Olo ngo sanze malaya yere meddewo woro yabadanga mananga akaseka kati nina mukazi wange ne kale sina muowa akizibwa kumfundira kufutali ate kati mukazi wa eyo malaya yu gota nawo wambu mukazi wo ate nina mukazi wange ate sina muowa kugamba someone contradicting yourself ate mukazi wa ate sina muowa malaya yu ni ubo muzaddemu abana bameka malaya yu zipo okuzisiba ebizibu abantu bye bafuna agamu ku mazambi ge mwafula halali okaba agali mu bavubuka bwenzi wano oba ne kali kumpi banenze nange natide omusawo omu wallahi yansindikide irwa kubate yansindikide ndaboba wekali nangamba seka gamba abantu kubulwa dogo wana butade wano gamba abantu obobulwa datite mmanyi silimu na hebu jalwa bagamba abantu bati Allah bati katonda wabwe buliwa njab oba buli nga chikacha gonori ya chansigu bwaka jamu Uganda simaya babuita spina zirambulia niyo bwerere bujja kama bwanga ebufuluma mu amasira tebanafuna dagala omuchara amere agantu galinga magirigimbi yangambye mwestani embalala bakafuna victims za namba 2 kuno musawu yangambi nangamba seka ekiriwa wembalala munyankole nangambe ekiri Allah nozungo jawano damono jawano damono oyo sirimu edate yalinga huu neka bantu bwenzi chovula banabi Muhammad so salama ya gamba inna la abuda omuddu la yuhramu rizika Allah kuata mbienfu na vyo gwebuli wabla wangange bienfu na visebe yenge keda tolo oza anga kwa niyaku luga ebiono nubiokola ebiono nubiokola ubwenzi zina haba ganyo kuwasa tuyagala kuwasasiba atina mwabola mwewu unyisa weba kocha no musajja atana kuowa ato musajja wafate no kanile vyo buga goraba weke njini weru mia katiwe wanafono gama nchopado muitotia ntibao nga bakubuza lite ichiraga uyinzo tiyo kujamu nika banji mukora munu nga muina baba mwe wadde nabo kale tuba nenya olokuleko omunyama ne gujja eranze mbe unyama ina imani okola mu kiseko mwala ali 10 price mukazi wo haja tali 10 price okola mu kiseka to muliko weka mazima omuchalo okola bakola nayi abo kantu katono kaba chusa omusajja akubye miranga mundeba nagamba we unyama gezi gaba kazi mundeba bawe musajja mugagga muzimbi de nyumba ama kaka kumpi kagenda mukawumbi abana bo muchala basomie muchala musajja haji atusa pikipiki za boxer yazisubuza mugagga nyo sai kulwe masaka waguzo buzimbe zimbe muchala wa mazena ye miaka 15 ye treasurer accountant wa business ya jimuteka mu neyate omusajja asubula kapicha kamwa te ya musigudde obalabye aka ajana agula akam ya musigudde omusajja batambulide kakasera amusanga agira bwati ono tafananikano mbuza haji ni mugamba obuli yao omusuwa munafu nagamba seka nze Allah kubi yampa omusuwa kubange chona chochi ndusaba ni mugamba obuli yao chino nagamba seka nedda
omuswala ya gumpa iraba alaje ni simanyi ningamba usimanyi obodi mushiriku nangamba nedda ne ba musanga yandaze ka video ngo musajja amga amulisa muteka yo kafeni yasema abo abo ne mujja kaba temula bambu ne pale muzambala muagala mujja kulajana anti echobwenzi chisinga kugwera mumwe anti obwano inabuna buli omune tata atakuzala mu yadduka ato olomo olomachi olomachi wale yajikujiramu noba sanga abakazi bali nakasero chiro omuchala la yamukolanga muchala abakazi they are queens abakazi they are queens ni omuchala ekiro sawa munana agobagana ku motoka ya otameroni nakasero ne single mothers aina abana batekeddwa okulabirira ababa muzala mutabalaba ne just satisfying her sexual desires for 5 minutes oyina abana mukaga omusajja akulabiridde naye okimanya ababiri sibabe bamusajja wa matala mu kiseka ebimujja kusasula wallahi ebimu ku binene abange byembatiisa ne byembeewazi byebisiyaga nabbi Muhammad sasalama yagamba inna akhwafa ma akhafu ala ummati kyasinga okutiisa ffe owesiba nabbi Muhammad amalu qawmi lutin ye musajja okwagala musajja munne n'omukazi okwagala mukazi munne teri kinene ab'ebitiibwa mu nsi muno ku bintu ebinene kusinga musajja ne bw'okirowoozaako otya ne bantu balina sitaani ku mitwe kyovala banabbi Muhammad yagamba mu hadithi endala idha kathura allutiya ebisiyaga senga binabeera mu bantu ne biyitirira abasajja nga baagala abasajja n'abakazi nga baagala abakazi oba omusajja n'asiyaga mukazi we kyekiri nabbi kye yagamba maluunun yakolimirwa man ata annisa fi duburiha omuntu yenna yenna agenda eri mukazi we emabega mukolimire ali maluun ne nabbi ono yagamba senga abantu abasajja baagala abasajja n'abakazi ne baagala bakazi bannaabwe rafa allahu aza wa jalla yadahu anil khalqi allah agenda kujja abantu bonna agenda bajjako omukono gwe gw'ekisa okusasira agenda kubajjako simanya abantu bagamba freedom yawa humanity kyeki nabbi Muhammad sa salama n'agamba hadithi endala n'agamba arubaatun abantu bamiteeka egi bana yusbihuna fi ghadabillah babukeesanga bali mu busungu bwa Allah wayumusuna fi sakhatillah ne babuwungeeza nga bali era mu busungu bwa Allah basaba bambuuza manhum ya rasulallah bebaani n'agamba asooka almutashabbihuna min arrijali binnisa be basajja abefaananyiriza abakazi omusajja weeyerusa omusajja weeyerusa omukazal omusajja we weeyerusa muteekateeka ku obuntu kuno mukopakopa abayudaaya si buli ekiva mu bazungu nti muyina kitwala ffe tulina lolomodo w'ekitiibwa nabbi Muhammad si buli ekiva mu bazungu ffenna tuli bantu seera ne abazungu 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 kyeki nze neegomba okuba nti ndi mufirika amwana african nkyenyumirizaamu I'm proud to be an African nze kala y'abazungu gye ninyisa wansi kala y'abazungu gye ninyisa wansi olaba ekigere ky'omuntu ekiddugavu kala yaabwe gye ninyisa kala eya nabbi eri mu ngalo obwongo bwonna ne bukyuka abazungu bagambye abazungu bagambye abazungu bajja mutujjirako be bakatonda bo bagenda ne baleetaawo emmeri nga twakamala abamerika twakamala okulonda nosanga abavubuka bonna baboda ene emmeri kezaawedde kano yakebbidde kati eriwa kati eriwa emmeri eriwa emmeri babateekamu entegeera sibbo allah kubanga ebyo mubikoppa omuntu ategeera omusajja asobola okwagala musajja munna ategeera
ne mukitwala kubanga omuyahudi ayogedde omuzungu kufurun yabachuso obwongo nulaba bantu sawa zona zona mbadde nyingira wano labe sawa iri musambu ne kalimu emu mwinabwe mtu emufanana ne mune musambu bikwataganira wa emune musambu bikwataganira wa ni obwongo bwashulikibwa nze sikira bangako nze mbaze kuva primary nkola kubala secondary all level kubala university all level nakola pemo entrepreneurship physics economics math and IUIU kubala computer science masters in Nairobi kubala niche gwaha esawo kubango kama kino zilimu savu ngate kalimwe mubijjawa oyinzo kinyonyola obwongo bulinga bwakinyira babu sulika oyinzo kitubulira lwacho kateka musambu ngaziba la musambu na kali musambu kagana mu kaganamu bukateka musambwe inzo kwenye ulane gamba nganye kaganamu kubango obwongo kasi munange nyizo nzo mwata atanya mwenge nyizo kubomu jego kutuwa kudalifana bweritio nula abo mtu wano basalire kubo baka idaba chako zebula crossing na agena na imiri dao zebula chitegeza achi sintulege gwoli intulege nolo kubomu zungo gwoli intulege nwache bate kako people crossing nwache si people crossing nwache zebula crossing ni abantu bonna bachuka face tujja bantu bagende bagamba abasiyazi simanya abasiyazi bajabatta kale katufe nga tufira ku dini abasiyazi chambuntu echo alimutashabihuna minar rijali bin nisa walimutashabihatu minan nisa'i bir rijali na bakaza abefananyiriza abasajja bali maluun bali mbusungu bwa Allah mukazi okwambala empale kaziba nsonyi nayambala akapati nogenda ngonyenyo nyenyezani ebiwuke ebikujudo nyenyezani emere yemvunyu olagani olagani bika bika bikola gani emyaka gyowanga dengo nyenya walwe era gambye ko muna kutwale maka okujja ko kwenda ko bwenzi kubanga bakimanyi mwe mbaba yaye nchiri yako buli situala wakamu yayo nenga bambi tolina muyaye just mbo laba design mbo tolina muyaye ni nani weka pika na mwenu bane mulina amanyi agakwana abo kate ayinzo okutawaza oyo atawa oyo ajja kumacha omuntu ayamba dempali nge mutipye yenna emukutte jukira yingira sawezi whenever she gasses ne gubero mu chofa olu msaji omuyanga mbo musawo na ngamba abavubuka lwachi balaluka tebachategera kubanga akwana omukaza yamba dempale nge mutipye ne bagende wakamu kalumuke omukaza asumulule empale Allah nge chivuntu ekimanyi na champunu yene mukute mutipye Allah yabasimira obo bulamu obo bulamu yabasimira abachala abebei muko pakopa wini pale ne Alla yakola omukyala nga wabbeeyi olagalaga mwinna amabeere ne gatambulira ebweru mwinna bye muteeka yenu mutiisatiisa abantu abantu ne mbamalamu emitima bana emitima gitambulira mu bbanga mujja gikutula bafaafa dda bangi bazze wano nga beetaaga kunaaba janaba bafaafa dda ate ebbeere oyitadde waggulu bonna basamirira bati giri kungulu oba muteekayo biki mubuzaabuza eyo nayo gishi obo bukumpanya kiringa muntu gama mbono ntunda chikyuma cha Japan atenga cha mu China namwe mtu we mukola kubanga omvubuka lozo oinova kedo kumbe stocks mulekera obite kayo abantu bakimanye mbono mina stocks mukola obukumpanya omunaloza aguze awasiza ina overkedo mutima gwa nkoko kumbe stocks oba mutekayo biki abona ba bitunda bi mutekayo ne mtu buzabuza walai kandi banga muto Seke bigambo byokka byokka eby'eddiini buli wayogera wallahi kiki wallahi gwengendo okuwasa wallahi oli omwana kale yasiramu kabusamusi naye ddi Allah buli wetwogera mba ndi awo ku ssaawa mwenda akube essimu ne ngamba ki mbadde eggolo ku satahajjudi aya okimanyi abasiraamu bangi ababuzaali bamu nga tebagisaala oba oliawo ku ssaawa nnya ez'emisana ansindikira meseji dduha oba oliawo ekiro kya sande kikesa mande lyaddaako
abamuna abasobola bazanya zanya daligi ayagala kunyukira mugwe asambye premiership na asamba la liga asambye Bundesliga asambye Champions League asambye museri abendobo bayaye kaliyo kebisikati gamba kati waneno wali wabasilamu bayita itawo mutereze mumanye Allah wali mutashabihatu mina rijali bin nisa waladhi yaati albahima no muntu agende liensolo waladhi yaati rijala no musajja agala musajja munne era nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagamba thalathatun abantu aba la tuqbalu lahum shahadatu an la ilaha illa Allah Allah takiriza shahada zabwe na yasoka arrakibu walmarukub omusiya zinigwe basiyaga shahada zabwe Allah takiriza warrakibatu walmarukubatu ne lesbi omukazi ne mukazi munne gwakola ne bisiyaga Allah takiza shahada zabwe chovola ba hadithi endale vunuleyo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaga man ata arrijala oba annisa fi ajazihinna omuntu yenasi yago omusajja na yagala musajja munne oba mukazi na yagala mukazi munne oba no siyaga mukazi wo faqad kafara obukafudde kubanga lwacho musiya za kafuwala Allah bwe yamala okutonda Adam bwe yamala okutonda Adam alayhi salam na mujjamu hawa na mulaga nti oyina kwagala mukazi ye nidhamu ya Allah era buli omwamanya ekifo walaga era omuntu ne wabakala akyusizaamu katono ng'agenzeko mu sitayiri endala yakagooti era togenda eri just oyina gyoyita n'oggukira muzamuzamu naye wali wayitawo bukyafu si kugendayo kati gali amasala gakagooti ate gomalala kubanga seebyo naye lwaki akafuwala kubanga okwata alla ensobi Allah agamba oyina kuwasa mukazi ogamba aa nina okwagala musajja nabiranga akafuwa davudi musilamu kyovaolaba man wajattumuhu nabbi salama yagamba senga mubasanga ya amalu amala qaumi lutin abasiyaz faqtulu lfaila walmafuula bihi abira negwe babirya bonna bonna battibwa basaba begatta bonna battibwa ne tubatta batya abamu ne bagamba bakuba mayijaba ne bagamba ah olwobibwa ekikolwa bokyebwa bagenda ne bagamba sima they have good hearts batya waliwo asinga abasiyaza emitima emibi emitima emibi kyovola balabo Allah teri mule abasiyazi lwaki yabajjawo n'abali tebasiyaga bonna yabajjawo mulundi ogu kubanga olw'emitima gyabwe emibi ekisooka tebalina human rights bagamba our freedom human rights etya human rights is it I challenge them they are violating human rights benyini bagezi they are violating human rights ekyo kikola kyebakola balinyirira eddembe ly'obuntu eddembe ly'obuntu lwaki baba kubanga bakitaabwe baali basiyazi bo bandibaddewo bakitaabwe bakubanga baali basiyazi bo bandize lwaki bo bakotogera okujja kw'abantu abalala if at all their parents were gays would they have come on earth would they have been produced that homosexual human rights freedom where that's violating human rights because if at all the parents the fathers their fathers were gays would they have come on earth would they have been produced what were kibya kisinga ekyo nibasasanyaga lwadde idhan yabaddu Allah jalla jomwa bavubuka ate kuzikirira kyovolaba Allah jalla jalalu bonna yajjawo era Lutu yagamba walutan idh qala laqaumihi atuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin mukoze ekikolwa kubanga byatandika kumulembeka nabiru mukoze ekisitaani yabireeta mukoze ebintu ebitakolebwangako bukyanga latonda bantu a innakum lata atuna alfahishata ata atuna arrijala shahwata min duni nisa musazeewo okumala ekyetaago kyammwe mu kifo ky'okugenderi abakazi Allah be yabawa musazeewo kukimala kubeera n'abasajja bannammwe n'agamba bal antum qaumun musrifun abadduba Allah jalla jalaluhu abebitiibwa abange buvunaanyizibwa bwaffe nze naawe si bwa abaseeka abantu bangi nga musaala
musiba temukola shirik muyisa bulungi abakadde muyunge nganda nengere ebintu byongera gana omanyi lwaki ebiseera bisinga Allah tukwata kubanga oyina mikwano gyabo ononefu tobagamba buli wotagamba ogamba mukwano gwomuno jangu nerusale kitagisa diguli buvunanyizibwa abo buli solee baazino jangu tugende tusale bwagana buli unaku mwina be mumanyi ngababera mabala myenge basias mugambe Allah asobola kubonereza ngatabonereza gwe wabula olwono gwotambula ne gwotagamba tolaba obango ino omuntu goyekera nga muyekera ninga gwe tobimanyi bwe baba munonya nga tebannamukwata emigo gisoka bobu kongo vule kuba iba nenze sima bobu kongo vule bakujja mwenjalo jja kwogera kyokanga tolina kyomanyi na kino bwe kityo mugambe bannamwa abononefu obo buvunanyizibwa bwa buli musiraamu yenna era bono gamba bebamanyi bote bawulidde adhaani bebamanyi bote bawulidde kwazina yeka kimanyi mbu nebyaganibwa nze kasanga enzo okusaala mugambe kubanga Allah bwana abazikiriza mwenna ajja bazikiriza wadde osadde kasatu oyogerako ajja kuwonya awo ababadde boogerako ajja kuwonya awo ababadde boogerako ithen abaddu ba Allah jalla jalalu abange buvunanyizibwa bwaffe ogamba kuba naffe gwe babosi bangi muli wano ng'oyina edduuka nga gwe bosi okozesa otya omusiraamu jjuma nga tasaala n'ogenda okusaala ku dhuhuli ate omukozi ono asigala muddu be batwala baraka kyova la obusiraamu butugamba at least okozesa pita atali musiraamu jjoni mudduuka n'otakozesa musa nga tasaala era muddeyo mubagobe muddeyo mugobe bamusa abatasaala tebabakozesa abo tukozesa at least abatali basiraamu aswinani kubanga amanyi aganye amanyi naye aganye obutasaala bukafiri baraka obeera otya n'omukazi atasaala kyovula tugamba abantu kasitofu n'omukazi nga takola shiriki taye omukazi takola shiriki asala eswala ezi ebirala guma teyebikira ebyo bireka sitaba nga takola shiriki asala eswala ezi basi oyogenda naye era mugumiikirize takola shiriki asala emirundi egi kana kakaya soko omulinde muleke mpola naye bino nene bwaba yebikira nga gala w'amaaso ayambala giravuzi ayambala stokisi atambula ne kurani mukyala nga yenna yebikiridde nga tasaala oyogoba ibilisi shayatini fi buyutu lmusilimina bukafiri obutasaala webaku otya n'omuntu aganya okuvunamira Allah munina nno nammwe bannaye mwagala gonja n'omuteeka musigiri eganya okuvunama mbane mwagala mmwe gonja efusigiri eganya okuvunama Allahu mbane munina amaanyi bizibu teweetantala mushiri kukasita omukazi ayingiramu obadde omwogereza natandika okweyogeza mbuno simanya empewo zewaffe bwe mbanga muli ku javas natandika okwogera ebyo anti omanyi kakati ku weekend sigenda kubaawo omanyi kati empewo ng'ogamba kamala okugendako muwuzu todda muleke awo mushiriku omuwa ekyokulya yeyogezayogeze totwala omukazi omulogo abeereka naye omukazi omulogo temwakalaba kaguni ku social media ng'omukazi bamukutte obo nno obuzibu bwakubeera nabbakuli zammwe nabbi yabagamba mulyenga babiri ne mukyalawo wagula essowaani nnene kwe bateeka emmere omululu ne gwe bateeka enva enkoko yonna yonna nga bwogi ibanaye nga mumpadde ebifi bibiri abaana ate bazeeyo ku ssomero kale omusajja omukulu iba obadde yagala bakubimeka obadde yagala wagula ekikopo ekikyo kinene liita bbiri okulya ali ennyo okobe naye buliwo obanga olya ne mukyala watuukiza sunna ya nnabbi banaakulogerawa temwamulaba omukazi ng'ajja akapale akagize eno n'akasoolayo n'akateeka muki ogenda olaba kinyeebwa kuliko lubutotto looza yasiise kumbe musaayi lubutotto lubutotto ekinyeebwa ekiriko lubutotto kyonna okyegenderezanga aqulu qawli hadha an astaghfirullaha li walakum wa lisaa'il muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barur rahim الحمد لله الذي خلق كل شيء بإرادته فقدره تقديره not more than a month less than a month the holy month less than a month the holy month
We have to prepare ourselves so that we can gain in that holy month. Among the deeds at this masjid here, we break people's fasting. So we call upon all Muslims. Among the things whereby Allah Jalla Jalal, you should not miss, however poor you might be, at least get some water and you break people's. The reason as to why the Arabs, the Asians, Indians, Pakistanis, Somalis are rich in a sadaqa, they are good. So at masjid here, there is a very, very usual program of breaking people's fasting. The imam is concerned. A lot of people are not good. A person can take a year without eating rice plus meat. Feed those ones and Allah Jalla Jalalu gives you a lot of rewards. Nabashita abibiti wabango kusibulula. Sagala chilu wakonyo. Abibiti wanga maliriza ngamfundi kila. Tungine mwamanyi mudini. Abavubuka. Efujoli susi. Bavubuka banange fujoli susi. Mwine ebintu bya mutunda nga mukimanyi mutunda bibbe. Echo mukimanyi. Ng'ebyuma mutunda bibbe, mutunda ebyuma bya motoka. Nengo okimanyi azibaguza asoka kutta bantu. Spewa piki piki. Abantu bangi be basse. Ne bakuba omusajja atunze ettaka. N'agula ka boda boda. Yewoze muloni. Ne mpaka tayimbwa nojja n'ogula piki piki obukadde bubiri. Oli afudde oli ku musaayi gw'abantu. Buli omwana bya mutuddeko mu kiseka mwemanyi. Ne nkulayira Allah wallahi siruberera. Wallahi billahi tallahi. Muli ku bintu nga muli ku maziga g'abantu. Ne ojja kaba. Ojja kaba wallahi ojja kaba. Ennaku z'omubbizi baana. Newe bamukwata. Ne batandika omutonyezaako ebipiira. Yeerabira byonna bye yabba. Ewaffe Entebbe omuvubuka yasanga bana ba boda abeebaka bwe bati sawa nnya weebaka gende waka ali bwati ku pikipiki najjo namuyisaako akambe kya n'agwa eri yali amanyidde okoli alikutudde bambi agenda okulaja nlajana bwati nga pikipiki bagitutte ne Allah yamusaasira teyafa miskini n'abeera okumala emyezi egi okumanya ababbi bamanyira yali akomye mu kitundu kyekimu kolo baamugwamu kavubu kano kalina emyaka 24 ne bamukwata Allahu akbar la ilaha illallah waliwo omusajja yali akola bya welodingi n'aleeta akambe n'agamba bano webatubba n'amufumita akambe mukutu n'ayuza bwati naye nga teri ataasa ng'olaba omwana afiira mbulumi fiira mbulumi oyo gwe baali baasala yali yagenda akala n'agamba bano balabika okuba najja naga be bano n'agenda n'afuna spana mundeke nga buli omu akubakya najja n'amufumita kundi n'ayuza tunulira obulumi obwo ate biweru kiyama agenda mu jahannamu munina bye mutuddeko bye mumanyi nti si byammwe wallahi ne mujja kufa bubi muli ku maziga g'abantu mweyagala muli ku bulamu bw'abantu eyo kabuli buli kika kya muntu mwekiri buli kika kyamu mu kibuga muno mubadde abayaaya abatakumanyi abazibu bakato musege babulaka awo mu kimumbaasa bazebo zebula abayaaya abatakumanyi n'enfa yaabwe yali etya enfa yaabwe yali etya buli kika kya muntu mwekiri bwe baba buniganga bwe bukwaza balaka buniga batupaka mwebali batupaka mwebali ba AK-47 mwebali oyafira mukayu baredio mwebali bweba bulas balaka dube mwebali balaka dube mwebali baba bumale mwebali teri kyoli kye batali abaniga mukwate emisokoto gyenjaga nga muyisiza mu nnyindo amaaso gamyuke muyina kondo mu nsawo emina mugitadde kuno mukwate ebipande nga mugenda mugamba lerizi lake dube furi lake dube Allah yinza okugamba abaniga bayinza okunkuba lake dube wamwe uyasobola gwe bisaati waliwo akumanyi ettaka limize ngwanguli abaana abalina amaanyi ogamba muno sente tozirabolika ekikolimu
Echikoli mochori kwa duke wa mama wa mazimi yaka chinga tugenda wanyuko. Okuba ye solution jola bie. Okuba ye solution jola bie. Mwifacho kuteka amanyi. Mugende wa mama wa sabire ko. Waduka da. Ebi kutambuli la kebi kuli mogamba buli business joko la titambula. Wave masaka. Wave butambalango inaba na babandi bofuni sizembu to. Ozala mono zala mori. Ozala mono zala mori. Noduka. Abana abawala bali yeo nebafuka ba school dropouts. Amaziga abana abawala gebakaba mujja gasasulira gigano gosasulira mujja kusasula atebyo wallahi mujja kusasula wallahi mujja kusasula no zalamu ono no limba kati olie no kumba oli buli district ina mu mwana aga amaziga mujja gasasulira aga amaziga mujja gasasulira Bwembadde muve waka buli omu akozebwa ati abaana be buli omu abave waka basibula bwati obasibuzanga logenda kukeera enkyanga amakabu gasibuza bigere anti bye bisemba okufuluma ebigere bameka bembadde nabo mu kiseka bannammwe be mwatandika nabo nga buli wokubeeriiso gundi yagenda buli wokubeeriiso gundi yagenda ono yagenda ono yagenda olunaku lugenda kukeera wano imamu ayimirenga abikaggwe ngabi kagwe oja kudami mwanyi Allah akwata bwa kwata tata wallahi kulaba mbuno liwa mwanyi no baby senge no kuba paka we not ambulo zimba ebipale bili yenu olozo sobolo ne mungu aja kufunya afunya bwati akuzinge zinge mukafoka tini oja kubulira mukafoka tini zebula yinzo kwejayo zebo zeba yinzo kweja mukabuli jali asobola Idha ni abaduba Allah jalla jalalu. Aba angeroza kunazi wa kondoze kwange. Looza kuzingi wa kondoze kwange. Teka teke chinya chon teke teke chiange. Teka teka safari. Ama ebintu bion nabi akasera. Bion nabi akasera. Mchiseka muli oka sera. Mchiseka muli oka sera. Wali wali wei aliwo. Bugenda kere nchanga wali tochi aliwo wallahi. Bichibanga bajene eritu mwine. Olabese tambulanga eritu mwine taliwo. Eritu mwine. Bira bira banu bambiga biga. Ukwata kwa tobu mundu. Mukanga kanga abantu. Nja kusiba. Nimulia sente za abantu kwe. Nja kusiba. Ulukubo inakabastola wano. Informa. Allah tuwala bajeno ngoleta mwe wa informa bisati. Ukanga kanga abantu. Sala na kusala. Jeno. Manyima hilo zalimu. Jeno nyombo mayombo. Kazini. Takabavunda mvunyu migo hayata abadia kaba luberera nyakairima bali basajanga babo gola ngababo gola ngoleta gwe informa Allah nyigabo ngoleta gwe kabuli wetula ku malalo ga nyakairima ruwa yizo jigo bako gwe ono yali jeno gwe kabuli fayo jeno ono he gwe genda tumanyimbo no yali jeno kazini beba wambe gwanga gwe ono yali generi tumwini kwekwekwe waliwo sente ze tulina kuliko mukono gwa mutebire ne yali mayiro ruwenda okuva Kampala mutebire sente zolina mayiro ruwenda kati ategwa tasaini ngo saininga kuchi tosola kusaininga wadde kuchapa chewa mmo saininga kuchi mayiro ruwenda saballa mpo kutegena mabo kutegera atongera amanya agakole mirimo emirungi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا لا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا حول ولا قوة إلا بالله After this Juma, only three Jumas, three Fridays in the month of Ramadan. So inshallah, in this masjid, we are launching the program of breaking people's fasting. After the Darus, at least we get to sacks of rice. Secondly, some orphans. There is a widow and some orphans. We take back them to school. Kwa tachorina, mujumeni sosemi, manjini mujumeni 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 mujumeni